Nzize na maulile gamirundi eviri agaza mwe subi anaga takanga nyo. Mama Brisha Cash, dala chitufu mulwadde. Yebo haba mulwadde chiche chimuluma. Yaonyeta naona yate Dr. Harima, TikToker, tatawe. Mulwadde nyo, ali mumberachi. Bion nangenda kuwambi kuwa nzize ne details. Neka nsoke nkwanirizeko mkwano, nkwanirizako gwena. Alama jila kuviki exclusive. Awamune Wonderboy UG. Kansoke nkusabe mkwano, ngatituna ba kugenda wala. Video eno jimpeleka like. Ya ndaiki ingilako kuvideo eno esobolo kutambula. Ate ranga nkusabo subscribing. Bobe ranga gwe mulundi gwe gusoso kulabila ku YouTube channel za Fezi no Zombi. Urusi ngulabila kone ngato subscribing anga please. Subscribe to our channels and after subscribing, make sure that you turn on that notification bell. Kati, we are proudly sponsored by Biva Organic Natural and Health Products. Aba kujuki zanti, gunumua kanga guwa katandi kajangu wa kujianjave, ngaba kwa yusidagara erio butonde, rita inavulave, erio mubili gunovu lambo kutuwa liza wamu. Baja kujianjave wa kwa yusidagara lia butonde, derange dagara liyawe. Aliaka kasibwa National Drug Authority, eranga bano bafunane award, yemanyidua nga People's Choice Award. Kubira ku Dr. Richard Senjove, omusawo mukugu okuva mu Biva Organic, ajja kuba akunyonyola ebisingawo. Songa teye Hajati Kalodo musomi wa dua gwena ayagalo kulombere duwe yo mukisomo akaguno akusgamba sangiba wakiso mukubira ku namba esimo yojola ba mukabox eriko Hajati Kalodo musomi we dua SMBA 067 songa ajja kuba akuyamba ko kufunira passport visa ononya butuze mu nsindalo ononya mwagalwa mwami oba mukyala atakugamba nti agenda kuwa passport yewe jeziri wabula kulombere duwe yangu ya processezo nka Mama Brisha Cash ali mumberachi abasinga bategedde batya nti Mama Brisha Cash ye mulwadde kati WhatsApp bobanga wa saving number yange WhatsApp inache baita description kati ku description Brisha Cash abaina contact ye abara byeke kigambo 2 days from now ndoza bagamba 2 days ago aha 2 days ago ayawandika ko description yegamba nti quick recovery mom ayichali kitegeza nti mama we aba twachi interpreting nti mama we mulwadde bambi era yetaga kusabira yetaga mwesala wabula bishi atero kola videos ngaline mami we this time around atechasoboka akati abantu abadde batambuza cause walo blog omu gwe nalabye yakoze story ngagamba mama Brisha mulwadde nyonedda mama Brisha ali mumbera eya bulijjo mukimanyi bulungi mwe nanti awane Uganda mu December ya unadala munakweze enako enkulu ezo zibadde weziberedde nga zisembedde abantu bangi babadde n'omusujja sujja abamu babadde n'ebifuba abalala ne senyiga so actually ze ndwadde satu ezibadde zisinze okugoya abantu mu December awo ne January ono nga atandika so naye ndoza bwe bulwadde obutonotono obulwadde betuyinza okugamba obuli simple simple obubadde bumuluma naye awetu wentegereddeko okukola video sawa zino nga kiraga anti mama Brisha kati ali bulungiko atali mu mbeera ekanga anga blog omu bwe yabakanze ali bulungi taina nnyo buzibu era in time from now musubire Brisha Cash okubeera nga akola video ngali ne mama we banga featuringze mama we amukamanyi bulungi nnyo kanyabo Brisha Cash tekatera abintu byakwagala kasasira buli mukola comments ezikasasira nyenyenyenyo naddala nga Brisha bambi abadde ayina post jatadeo ate feedback ye gaba maziga so maybe ndoza yensonga lwaki Brisha yabadde yairekereze ekintu ekyo touch postinga ku accounts ze ezenja olwabula anakateka butes ku description ya WhatsApp ye oye nasobola okumutera mu esala aberenga ajimusindikira so fula nokuvika exclusive ne Wonderboy UG akatutwale sala yaffe eri tujisindike sala yaffe eri mama Brisha ne Brisha okutwaliza wamu amukama amutuwangalize ekiseera kyonna tusigalenga tumulabako kozi ye bale tuzalira serebu mukiti ekyo songa ate TikTok omulala owamanyi eranga naye amawulire agava si malungi nnyo ye mukyala Dr. Harima. Dr. Harima ono y'omu ku ba TikTokers abamanyi abakola ebintu ku TikTok ebimu bi inspiring olusa z'omuliro kwaba babeera befudde nti bagume actually not abefudde ye babeera alowoozezzaako nti bagume oba asobola okwatakinga omuntu ebiseera ebisinga video ye neetambula n'ekikuba ng'enjogera y'ennaku zino kati oyo gw'olaba mu katambi ye taata omulungi azaala omukyala oyo
amanyidwa nga Dr. Harima. Dr. Harima yakoze ka video kano era na ka postinga ku account ye naku katizweze bili mabega angalaga ntitata we bambi mulwadde era naye yetage salayo akale nole chofu wano kuvike exclusive ne Wonder Boy UG tujja kuongera okusaba mukama suse bakadde baffe bano okuli owabrisha kasho kosako ne tata azala Dr. Harima. Dr. Harima asinga nnyo kusomesa ku ndwadde ane wankuwadde sometimes abamanyi okumu okumukubamu when I talk about okumukubamu mbera ntegezo okumulumba abamunga bamu nabakolera ko story ya Dr. Harima lwe yakera kumachana tulage emizigo gye aje yali azimbye era nenkola story kati abasinga akuva kwolo ku TikTok bamutegeera nnyo olwokuvaayo n'alangira ba TikTokers banne abeeyita mbwe abamanyi ne nga tewali kye balagako kati abantu abamukuba bangi mu stories naye mu bantu abangi abamukuba ate naye nazizo omuliro mu stories mu videos bwe bwakola ku TikTok kati ekyo kyaleetawo nnyo okubeera nga abantu bamuwa amatuno okumuwuliriza era nga mu bantu abangi abamu attacking mwe mwava n'abasinga okubeera nga bamugamba Dr. Harima nti yefula nnyo amanyi ku buli kimu kozi nti wetegereza account ye naddala ya TikTok abangi kwe bamumanyidde era naye yennyini kwe yeegulidde erinnya ogenda newesanga nga asomesa ku ndwadde eno asomesa ku sirimu asomesa ku COVID asomesa ku bintu ebyenjawulo n'asomesa ku UTI baziyita UTI ezendwadde ziruma zitera okukwata ennyo abakyala n'asomesa ate n'omusanga nga awa Bobi Wine amagezi n'omusanga nga awa Fred Lumbuye amagezi n'omusanga nga ate agenze kubadana n'abatanzi aba music fachi aba industry film industry kati abantu ne batabulwa ekituufu ekiki ndoza kati nyonyodde bulungi omukyalo Dr. Harima but all in all atusaba mukama Katonda gurudene ayongera okubeera nga asusa abantu bano bazadde ba Dr. Harima muzadde wa Dr. Harima okosako n'omukyala omuzadde wa Bishakash anabuli muntu yenna aina omulwadde we amususe naddala omwaka guno nga gukyali bubezi munnaku zaagwo ezitandika obutandisi a Vic Genius the songwriter out Genius Productions mbagaliza omwaka omujja mbagaliza omwaka ogw'emirembe mbagaliza omwaka ogujjudde buli kimu era n'endwadde ezalizimu ansaba muzeewale nammwe abantu ebiseera ebisinga abatambulira makubo agaleeta endwadde mugakendeeze kubanga obulwadde ddala kituufu gye buli mwekuume atwagala okuweereza abantu abalamu ffe wano ku Vic Exclusive ne Wonder Boy UG I sign out don't forget to like